Voilà. Bwemba mbizimba sikola bya kusula bantu. Nti munaye goli mwana wa muntu manyi oti. Sikola byaki? Erangeza akonyo nti kiba kigumu. Tetubeerawo ntuli amawuli nti ate munange omukungu wa Ssaabasajja. Yerindi gudde go. Accident reporting. Kuba n'ennyonyi zigwa. Tujja kiddamu yamaani. Kale oli ku 97 akasirisa 3 FM Florida Simen Pologoma ennungi y'eddembe yonna gy'esinzira okubate nga otumbudde emboozi ya Mukafunda Insider Situation Room. Tukwata ku nsa tugoberera nsa tuvumbula nsonga saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo. Mu kaseera ke kamu tuli ku mukutu gwa Uganda Byogere, mukutu gwa YouTube, kubiza subscribing, okusharinga, okomentinga. Saako n'okuminsa omukutu gwa Uganda Byogere. Tuli ku mukutu gwa Good Talent, mukutu gwa YouTube, nagwo gendo subscribing, okusharinga, okomentinga, ogubunyise mu ngeri yonna. Ku mukutu gwa Uganda Byogere. Tulina banafu ababiva organic and natural health product bano okuyambako okukwata abakuzigula mu mubiri atawanyizibwa sukaali, pressure, ulcers. Basangibwa ku Access Building Lubaga Road, we basangibwa Dr. Senjobi wasinzira okukwata nga akujjanjaba endwadde zonna ezikusumbuwa n'asobola okukwata nga akutereereza ddala live and clear, n'asobola okukwata nga ovaayo ng'otereredde ddala bulungi okuba ku ssimu eri wansi wa screen agikozese ebisigadde ebijatambulya ddala bulungi nnyo. Now Club 71 sangibwa salize busiikaawo yakudigida kucyakala kukeesa budde wanga oyagala okubeerako mu kifo ekiyinza okubate nga kikuwa emirembe nga kiri suddeko ekibuga Kampala. Nkuzigirira Club 71 extra ebusiika olina okubate ng'ogenda era n'ofuna ekiri extra ku ekyo ky'obadde ofuna mu kibuga, ky'obadde ofuna mu mbeera yonna na parking security ba DJ buli kimu kiriya mu ngeri emu oba endala. Now Kristo nayo garaji bano bakujja bakukolako ku njala. Yes, gwe omukyala ayagala okubate ng'olabikira ddala bulungi nnyo nga weetaaga okubate ng'okola ekintu eky'obuwangaazi ng'obiddwa nnyo. Kristo nayo garaji basangibwa ku njovu, basangibwa nasana ku masitowa okuliraana njovu, ekizimbe kya njovu kumpi ne Kenjo supermarket we basinziira osobola okukwata ng'obakubira sinakindi n'otuukawo n'osobola okukwata bakukolerako ddala bulungi nnyo. Ebisigadde bijja kutambulira ddala bulungi ddala. America komo yalomba dduwa nyongera okubate nga akujjukiza yonna gy'osinzira okubate ng'oli ng'ebizibu bikuyinze naye nga weetaaga okubate nga weebuuza ku nsonga ezimu oba endala. America komo waali asobola okubate nga akuyamba n'akujjanjaba n'akutereeza n'otereerera ddala bulungi nnyonyonyonyi ddala. Abantu be South Africa ennaku z'omwezi 27 mwezi gugenda kubeera gwa 8 ya Lydia Jazmine agenda kubate nga jjawo mu randi baga, randi bisatu, randi bitaano, randi 15 VIP table. N'olw'ensonga eyo nga 27 kubeera kujjukiza bujjukiza nti olutuukanga ekifo eyo tulina okubate nga tugenda ab'omuyimbi gwe tulina okubate nga twesunga Lydia Jazmine ajjawo. Waliwo akalango ke njagala otegeezaako abantu, ne waliwo banafu abantuukiriddeko ko nga baagala nga omuntu nga weetaaga okufuna ku visa. Oyagala funa visa America, Canada n'ensi ezeetooloddewo awo okuyambako mu processing n'ebintu ebisingako awo. Bantuukidde ne bagamba nti bo kye bakugukamu okusobola okukwate nga bakuyambako. So twongera okubategeera mpolampola n'okwongera okubakusemberezaako okusalawo okw'enkomeredde ne kubeera eri ggwe. Bw'okubira ennamba eziri wansi ku screen awo n'ozikozesa n'omukubira n'olaba nga kyagamba kiri takumatizza osobola okireka. Olaba ng'akumatizza ng'akunyonyodde then you can go up n'osobola okubate nga taking that opportunity naye nga bwebali nnyo bali okubate nga bakuyambako mu ngeri emu oba endala. Now badde kuteekateeka kwaniriza eddala bulungi nnyo. Kwanirizaako nnyo muzeeyi. Kikyo osinga okwagala okuyita muzeeyi, kikyo oyagala okuyita? Oyinza okumpita muzeeyi nakyo nkyagala kuba kitiibwa. Eri akuwulira obuwulizi otemera mu myaka ng'emeka?
Sofa ndi myaka nga nkaga mwesa. Mwena. Kaga mwena. Kaga mwena. Byola byo birabye. Bingi nnyo. Ebirungi n'ebibi. Ebirungi n'ebibi byessanyu n'ennaku. Nabikusemberedde. Byendabye. N'obirabira kunda. Ebirungi n'ebibi. Biriwa ebisinza okujja mu bulamu bwo. Ebisinza okujja mu bulamu bwange ki? Ebirungi n'ebibi. Ebirungi bizze nnyo. Bizze nnyo. Wow. Ate n'ebibi nabyo bizze nnyo. Wali osibiddwako mu kkomera? Yunivasite y'oku nsi. Era omuntu atagenzeeko mu kkomera talina experience ku bulamu buno mpozi obw'ensi bwe tuyitamu. Nga otunulanga omusajja omukakamu, ki ekyali kikuyiribya ku olwo? Olwo? Bingi. Baawo. Bingi naye ng'ate oluusi obutamanya bw'abantu n'obutamanya bwaffe. Kwegamba oli n'omugamba nti akola kibi ate nga kyakolobya kirungi, akola kirungi. N'omuyita omulalu at the end of the day ate nga gwe mulalu. Ate mpozi. Soko kademo kaako. Lwaki nkadda? Nkategeere bulungi. Tugere mu maaso. Abantu abamu bayinza okulowooza nti oli mulalu. Yesebo. Naye ate at the end of that day. Nga be balalu. Ate be balalu. Oyawulira ku ki omulalu n'omanya nti kyezinze ye afuuse omulalu. Omulalu? Mpozi era waliwo ndowooza ababa. Waliwo abaakola ku research bane bagamba nti buli muntu mulalu naye kisinzira ddala. Lwali luyimba olwo? Lwali lwalaga ddi? Buli muntu mulalu. Anti naye yakisinzira ku research. Omanyi ng'abo abayimbi ayinza okujja n'awulira ekintu kati n'akissa mu luyimba. Tuline muzeeyani. Nze bampita Omulongo Kato Godfrey Tamale. Naye lino eryaffe ery'oku stage. Nze Don Kazepa. Omulongo Kato Godfrey. Nkusomyeko. Era nekugobererako. Nkusomyeko kuki? Ku mitimbagano egy'enjawulo. Nga mitimbagano. Ne ku mativi ag'enjawulo. Gesaagala ku mention. Naye nga ekisinga okwogerwako nti yegwe atataaganya eddembe ly'ebinyonyi. Munjogere ennyangu yangu y'abavubuka okutegeera. Ekinyonyi kibanga kyezimbira akayuma kakyo waggulu ku muti nekyebeerayo nga tekirina tataaganya. Ate muzeeyi Godfrey naawe woyagala osinziira w'osinziira n'osuulayo ennyumba yo n'oteekerayo ddala n'obeerayo okumala ebbanga. Kituufu si kituufu? Si kituufu okutaataaganya eddembe ly'ebinyonyi. Kubanga nze atakiridde n'azimbyeko okubanga bw'ozimbako emiti mingi kigenda ku mirala. Naye oli aba akiridde. Y'aba akisanyiza. Ate awo y'aba omubi ennyo. Bagamba nti a living dog is better than a dead lion. Embwa ennamu esinga ki? Empologoma efudde. Kakati nze ekinyonyi bwe kigenda ne kizimba awalala ate nga naguno nze nkukozesezza akiridde nanga ani gye biri byennaga nti obulalu buvaalika. Abatuwuliriza bwe kuba nga bula kyokonzire mu kino bwe kuba nga bulalu ani gw'ogamba. Abatuwuliriza saako n'abatugoberera tuli mu mboozi etali ya bulijjo. Muzeeyi gweni naye wano eno ku ebyo ebisinga by'asinga okwate ng'akola ennyumba gye wasooka okuzimba ku muti mwaka ki emabega? Oba myaka emeka emabega? Myaka si kyagijjukira bulungi gye nasookerako ddala. Wazuukuka buzuusi ku makya n'ogamba nk'oyisula wansi nyalabeerako waggulu? Si kusula wansi sikugira ki wabula buli omu Katonda alina kolingi ye. Wow. Ndowooza gwe tewazuukuka ng'ojja kuba ani kakalaamu. Kyajja kitya gwe okuba kakalaamu? Kimanyi mu buto obwo wali toyinza gaa nti ojja kuba kakalaamu naye weesanga oli kati. Kakalaamu se. Kati gwe wali awo nga weebase n'ozuukuka n'owulira nga okutandika okuzimba ennyumba ku miti kyekisingira ddala obukulu oba gwe ky'olaba nti kyekikuwa emirembe mu ggwe? Kakati ka nkireetebwe nti nga naye bwe wakeera ku makya nga tonnaba nti ojja kuba kakalaamu nange yeeyo process gye mbadde mpitamu
Kati nyumba je wasoko kuzimba ku mtujo emyaka jota jukira. Wo wakera ku machano usibula abantu be waliwo bela nabo waganti nzinginze zimba waguru bakugamba bati. Teyali nti nyumba ya kusulamu nti yachi wabula kyali nti bwe nalaba omuti bwe guti nga guje bwe guti nga gweyanjadde ogwasookera ddala kati neŋŋamba yeeno oyinza okuwumulirayo ng'oli mu nyumba wali ng'oli mu kayumba ako katono kasooka mujja kalaba kenasookeramu kaakati bwe nabako olwo ate ne ndaba omuti omulala ogwanjadde obulungi kaakati awo knowledge egende Bible olowooza nti kanzimbeyo akantu kenyinza okumulirangamu nyweremu oko kabiya kange si kabiya kuba sinywa bia ndi muntu amazzi micungwa bakacyayi oba okuwumulirayoko kugamba okukolereyo eswaga ofune Bible Kino kikulu. Si kikulu. Naye nga te kikulu. Otandise oteekateeka ensere zenyinza oteekamu nga nzimbye akantu ako, obugumu kye buyinza okubeera, mirundi emeka gyenyinza okuwanuka waggulu eyo ne neesuula ku myaka gyange, ebyo byonna nawe waliwo bibazeebazeemu. Ebyo saabibala nnyo okuseyoka kubanga bw'oba n'ekintu ng'okirinamu interest. Ebyo ebyakugwa ebyokugwa oveyo okweyogira ki tebijjayo kiringa omuvubuka kati gw'olaba abavuga bodaboda naayisiza bwati ayisiza naagira ki naakola ki kati abata valuinga nnyo obulamu kituufu elementi bamugamba saako elementi tagisa kakati era kiringa ffewa covid akyagenda mu maaso naye kati masiki tetu so tetugize nnyo social distance kye njagadde okulaga kiri bwe kiti nti oluusi okola ekintu nga tomanyi ddenja yaakyo tomanyi kiki tomanyi kati kiringa abavubuka n'ogamba nti agenze mu bwenzi bababuulira sirimu gyali bababuulira biki naye nga tebali ki aweya kale ku nsonga eyo okujuliriza ku ebyo ebibyo oyinza okukola ekintu nga tomanyi ddenja yaakyo ekirimu at the end of the day neweekanga nti ate oli mu ddenja naye bw'obanga oli lucky n'otofuna ddenja then n'ogenda mu maaso na kati eyasooka yaggwa eyasooka teyaggwa kubanga kaali katono kakati ate neŋŋenda ku yookubiri eyookubiri yeyaggwa gyogamba nti eri gyosulamu yeyokubiri eyali eyokubiri eyokubiri gyogamba nti mutono kaali katono nga tekasobola kugira mukompaundi yo ewaka kali waka wenye era jja kalaba nga weezimbirako dde ennyumba yo nga gwo nazimbako kantu kubeera kuli bubeezi nga mbali wazimba ennyumba yo reading ewaka weeri olwedde mwensula era nemwenfunidde omukyala nemwenjiza eki nemwenzaalidde abaana kati nomala nozimba endala ate endala gyova zino janga bwe nkugambye zaali yali yaswaga emyaka gyabudde teginnaba kugira we naye nga era ndinga mu fifita awo awo ngolaba okyali ina kati nkyali abantu laba kyakola abatuwuliriza tuli mu mboozi etali ya bulijjo mu kaseera kano tuli ku kooti ya mbuga ya Ssaabasajja embuga yekira eyabayinda abayinda abo basajja bavumu be baali abasajja abalwanyi era neggombolola y'abantu balwanyi bw'ojja nti oleeta ssagaliko lyo oleeta ki abakutwala mbirimbiri kati nga bano abasonga nti baagala kutwala ttaka lya mbuga ya Ssaabaddu ekira ayiayi babatwala keewoze wano specifically wetusinzidde wazze kukola kino kye tulabako kubanga njagala owe abawuliriza abatuwuliriza bakubira ekifaananyi wetutudde wano tutunuulidde omuti mu maaso omuti mu maaso nabako ennyumba ezimbiddwa bulungi
Elinama daranga kalina webera ngira ganti waliwo agendo sula waguru obo kuumulirayo mumutigunu. Sawa sajia yasimye obo we wadiru gezi gezi lo yaka ngenente ke wali eri wanazijukirira. Sawa sajia bwasima. Na agama antikuwafi natuliba antuba. Basaba sajia. Basajia ba, baka baka. Yesewa. Where bind? Bota ni kechintu nebwe chiti. Orede saba saji ya sima da. Kubanga, tute kuwa kubanti tuko zesa obongo wafe. Kwe kusima kwe. Atelo kusima kwe, walaba anga. Waliwe chikole dua. Monsiye. Echo nacho, abati simi. Ya, inzo ganti lugezi gezi. Kurudo mrumo bolu lala. Na yo lugezi gezi, lusi nzira. Lugezi gezi chi, wawo ulukolede. Lusi lu inzo kubo lugezi gezi ingalua makuru. Ato lusi lu lugezi gezi ingalua teruli na makuru. Nika tiruno, ngabu ogame enti lugezi gezi. Kati titwali wonte era nakola lugezi gezi na yenga lwa makuru. Naye ako kukoka kulumi nnyo. Ah te kanumye. Kukoka dinga nyenye. Kakati. Kukadingana. Mbanja gala ojile ki oyawulewo ko olugezi gezi. Kuba muntu bwabena naye gundi gwena olino. Olugezi gezi. Kale olugezi gezi oluusi luyinza okuba nti lwa makuru. Ya. Kati mukukadingana njagadde okategeere kubanga buli lukya obako nekyoyiga. Kale njala seka tudeyo ke mabega katono. Buli muntu akola ekintu nga ine ekigendererwa. Ekigendererwa kye ekyokuzimba ennyumba mu miti. Tetufuddeyo ya kuwumuliramu, tetufuddeyo ya kusulamu. Kiba ki pressure oba ekyo kye ekikusika ng'ovudde ku kiri nti kyekyali ekiro dream yange bla bla. Kubanga kino sirowooza nti kitwala just one day. Kitwalira ddala ennaku eziwera. Kitegeezo olina bingi biwerekereza ebyokukola ebikuggyamu ssente n'ojja n'okuba kuba ebintu byawo mu ngeri emu oba endala. Ki ekikusika? Ya mu butonde bw'ensi oba mu mbeera omuntu gy'atambuliramu oluusi wabaawo force ekusika. Fosi eyo ndoza yinza okuba obeba wa Katonda oba amaani oba ki kakati fosi eyo yekuwaliriza okukola ekintu kati waliwo omufosi nga yemuwaliriza kukola ki kugenda kubuulira njiri ku nguudo nyoga nti omusajja kyekyamuwaliriza eyo fosi kyenjagadde okutegeeza nti nange fosi okuva mu mani bagamba abazungu to history repeats itself. Ebyafaayo biddingana. Biddingana. Kati bw'osoma ennyo mu Bible. Bakugamba nti siri nnyo munaka wa Bible nnyo bannaka naye waaliwo Noah yazimba eryato. Eryato lisignifying ebintu bingi mu kutegeera kwaffe. Era n'abaaliwo mu biseera ebyo. Tebategeera makulu gaki? Lwaki yakizi yalimu? Baga nti omusajja ono amala ebiseera. Akoona kuna. Agiraki. Naye enkuba bwe yajja amataba ne galangirirwa. Buli omu ne bajja ne bakonkona ne ku lyato tebo. Tuyambe. Tugire ki? Tuyingire kwa. Bugembe yalirima nti naki? Embaata. Oba n'emputa zayingira, bo ekimu kyonna ne kiyingira. Naye omuntu eyalina sensi ategeera n'alemwa okumanya. Ebintu ebimu bijjira mu ngeri kaŋŋambe nti ya bunnabbi. Obunnabbi. Bunnabbi. Nga balina kye bategeeza. Naye ffe abantu ne tutagijira ki? Tukimanya. Nkola ya bulanzi. Bulanzi. Kuwateri. Kakati kino, kyogambye nti force kye yakusigira kijja. Kino ekintu kiraga nga bwe tunoonya obutonde bw'ensi. Baawo. Emiti ne tugitema. Entobazi ne tuzi encroachinga. Takataka biki, pulasitika biki. Kati,
Tatona avayo na gantia akabereko omulanzi ku mulembe guno omuchi omuyivu omuyivu ogwa.com ogutali gwaffe guli gwana logo yesebo omukadde kakati nenga nti kandi je omulembe guli ogwana logo gwaffe nguse ku guno gwa.com nda omutwali badde gwali badde ngo mulabufu yesebo atenga Bible ya guno ya guyogerako omulembe mwononefu. Tigulija. Gulija. Na ye tegunda batuka butusi. Agwatuka dda. Awo nawe. Gwe guno gwe tulimu. Kati obago ogamba nti tegwe watuka. Nze bya twavuganga pikipiki ng'owulira yaga nti oliya mukubye ennyondo okutwala pikipiki. Kati okoli okuba ennyondo guba mulembe mulabufu oba gwe mwononefu. Gwagweteekateeka okutuuka. Ogweteekateeka gwegwe ekintu ekitannabakolebwa. Naye owulira gundi baamukubye ennyondo, gundi baamukoze batya, gundi baamusaddaase. Kakati gwe bw'ogamba nti tegunnatuuka. Enwe Mukama akusaasire. Oba abasaasire. Wagezaako wayagala kutaasa butonde bwansi. Nga ozimba ennyumba. Ku muti. Kyekyakuli mu birowoozo. Ekyo eringa sensitization. Okay. Okubuulira abantu. Nga ekigenda mu maaso n'okwonoona obutonde bw'ensi. Kati aha ozimba ennyumba eyo kisensitizinga kiti. Okusensitizinga. Oba kisomesa kitya? Kisomesa nti omuti gwa mugaso sigutemye. Senga nagutema. Wali badde ojja wano. Omuti gwa mugaso. Osobola gukolera kekya nagwe negusigala ne gusigala nga gugenda bwawe era olaba amatabi tewali gwe natema kumpyo. Okuggyako obutono bwenkyalako okugira ki naye wetoole bwoti olabe waliwo ettabi eddene lye natema. Tewali. Kati bwepantika ku miti mimpimpi. Ne bwe guba omuwanvu ng'olina matiriyo egugira ki esobola kalina bazizimba batya ssebo the high scrappers era bazizimba kakati bwe bazizimbira awawanvu naye wano bw'oba ne matiriyo naki togizimbayo High scrappers wali ozirabyeko gye bayita zino zibeerangayo mu Dubai wazitukamuko ziba wano si watono nnyo kuziri ze bazi naye tebalina busobozi babulina kati ffe lwaki tetuba nabo abaddugavu tewali mu mbeera gati nange emyaka lwaki tetuba nabo sooka onziremu ekyo oluusi tubeera mu kwetiitirira butagatta bwongo bwotyo singa tugatta obwongo kakalamu n'oleeta idea n'oleeta idea n'oleeta idea tukola ekintu eyo gy'owulina United States of America United Arab Emirates naffe ntubira ne United Africa kakati ffe United Africa tuyinza nze nga nze naawe kakalaamu n'ogamba nti kakalaamu ne Doni Kazepa tukoze eki United. Tugenda kukola binene netatandika kusekerera busekerezi idea oba kusunga akusunga ko tekubulamu nti kati mayinja ala kwebuuza nti omuntu wakutuukako naga nti kati aga nti gaya akoze eki byonna byonna obyagala gaimuzeitigwe buli kimu oba gaayi oba yanga obaani oba rasta obaani akasinga okwokufu byonna ne rasta maani oluusi abamu bamuta nakugamba nti rasta akoze ebyewuunyisa akoze ekyewuunyisa akoze ekimuswaza akoze ekitajja mu myaka gye akoze ekitwalanje ne bw'ogamba nti kinswaza akoze ekyatya mu myaka gye akoze kiki naye nga nze kyenjagala kituufu ekyo gwe kakati ojjaga ati akoze ebitamusaanabubuuza nti ntegedde abatuwuliriza saako n'abatugoberera yonna gye musinza okwate nga mutuwuliriza mwebalinyo mwebalirye ddala tuli mboozi etali ya bulijjo tulisayiriza wanene atugeye ku mbuga ya Ssaabasajja ekira wetusinzidde Musanze ali ku mulimu era ayina ennyumba gy'azimbye eri mu muti guno muti ki
Guno baguita mworola. Mworola. Mwajitadde era mwa enyumba wetuba tujitunulide weti ya bisenge chimu. Negenda kuba ya chimu. Wa gulo ofisi na yewa anseja kuba yon telde ye bisulo. Leka nawe chino chini too much mzee ikazepa. Chitia. Enyumba gena wera kone ofisi ne. Ne wosula. Wanseno bisulo yu wanseno. Wola baba. Elu wakira sana yu mbomiyo badu. Chocho nacho sayo, yinzo kusayo vumio, yinzo kusayo abantu kwe gamba. Chisinzi na mundo woza yonga kwa chichise. Kulike visulo, kuliko ofisi, ne wanini ondabie kwa wali obutiko wano? Balukoni. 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 Oyani kila obutiko. Kashedi. Obu obutiko, mbadenzi jalero. Katinesa anganga, bakula obutiko. Yes, sir. Katinangi ne nkulo obuti kwa tukwe kubwani kawo ne iso siga manti tuwani kakovuti. Ne ila mbwani seko kubanga. Oli mtu wa mungu wako la chino. Obo inayo team. Uotuko. Omunze ka. Bulichimu chola boko chona. Kati chino chikutuwa li dena kumeka. Obe banga liye nkanachi. Chisi nzira matiri ya bao. Chisi nzira. Ne wembanga sina nyo vya kola. Ne katinga wachilichia saba sabja mfuba nyo kulaba anti nchikola. Katika nkubuzeko. Waja nova tuukiri ya mwofisi nwa ganja gala kuzimba nyumba kumuti. Waba aliba kulaba kukuzirizo wa soko zimbe zeni. Saba dono mpiali uo. Aba mwita mwamika mulongo kagwa. Ya janga kebe ekeyo. Katuko ya janga yewe kane pimi sanyo sanyo. Na kulabu wala mpama dalo kiri ya wangu. Na yeye ya wala mpia wili dala kulambula. Na alavila dala kaline wede. Kati na alavila dala kaline jizechi. Wede mili mumiti. Kakati. Na yeye na agama anti ya katuko ya tuzi wa kubwa. Uwe gombolola. Sabadu. Na agama anti ya nangi kati. Jagala ofisi yangevele wa guru. Yeka. Kumuti. Yeka. Jaya galu jitekeru. Ati jaya galu katiteri yugamba jengi. Si jaya galu. Kati maime tenaga kugwa. Kateri nge wedera. Mubula mbubuzi meza. Mubula mochi. Eri wede. Omukungu wa saba sadja kabaka. Ya gambi ofisi ajiteko. Agenda jisa waguru kumuti. Eda already waguru kumuti. Okula gela abantu kukatiza kuchiri okumobutonde bwensi. Ila chemanyi ye, sabadu asose mu Buganda uwe gombolola. Ukugena waguru kumuti? Nyumba yo kupa kumuti. Office. Nene, kakala munda vile vile. Ato chavira ba. Chavira ba. Chino chichari chituza, ujabira ba. Evi singa na bino. Era gwo oli blessed kati gama nti oli wa mukisa. Ndi wa mukisa ge bazima okutula ko namu. Abalengerere wala. Bino basi me busimi te wali o sentence zino. Ngwa kira ku machano leta matiri. Obebe to bilingiri to yaga biogira. Era contribution ngisam nene nyo. Nga sina gwe nsabye sente oluzi. Tukwataganya ne sabadu. Tukola nedi furu, tukola checheta gisa. Mivanga matirio, netugenda nenda, nenonya nonya. Sebo, kama wangi, madensa wangu kusituleko. Ate walita. Ugendo tulambuze kwa kumakago. Amini kumakaga ofisi ya. Ati makaga, gamwe. Bingo pia tukola pia mwe, mirembo kwa momu tevi. Tulavireko. Tutuole kere tata. Wemuna aga, no kumanya tabu ya mwe. Na yoyo, sebo, tulangule ya kayo, nuka ulida. Bulungi nyo. Nakajidi dala. Hakati tugena tambula mpula mpula nga wosigira abantu wichifana ni. Amadala tugalaba. Amadala ila gakole bwabu yegati. Enteka teka ya kuwala mpa wakukuru. Kuwala mpa wakukuru. Si design just. Tosora kuwala mpila wali limu muti. No uwele inoteka kama dala. Kwa kwa nda uchobo ujizeo, njio kuli nyea kumugu wawo, njio kuli nyea kuchikwe gamba, embele ayo uwewe kusindisi. Nzi ntandisi wala mpa. Na ayo tunakula wa, kwa hizyo gambi okono uruwe nkaga kati. Na yama nigacha alimu.
abatu uliriza sako na abatu goberi tuli mugeza ako kubata atuwa lampa kwa ofisi mwami Godfrey Jali mkuzimba waneno kumbuga echira eno ye mukwezo zino eno ya kumeka mzee kuzo waka zimbia zimbia zino eno inja kubanga ya kutano ya kutano nga zilio zizimbira ba famile obo zizimbira na wala bantu na hezi mte zina gulu wa material lusi kati wa mtu alabe edina atunuli ya naganti mutufu ba ino kunko leo na kuchino ntulewa gulubu muti ndabe nyesewu ok so eno wanowa ino kutule ntebe aha ofisi. Okay. Ya kandi sembeze ko ke bugira kasana. Nkasembeze ke. Obutiko bu. Mufuna olaba omuti gusigadde gukyaliwo. Ne mirimu gisigara gigenda mbasa. Aha. Okay. Sokati kino sofa chikutwali dinaku mmeko chitu. Kino tinja gamanti naku bwezi tirwa kusonga saa kino tinga nnyo wennatandika. Na yenga ndilenze muko. Olwa materials ezo kunonya obunonya nemza ichigumu sikuno chigumu empewo webera nyindi waiting esika bwete chibira chitia walu empewo enkuba weto nyinyi obuziza ndi chigumu kale ngami ndi office ngumu ngumu ntogere chigumu chibira chitia bwemba mbizimba sikola bya kusula bantu anti mnaye goli mwana wa muntu manyuki sikola byachi irangeza ko nyonti kiba kigumu tetubera on tuli ya mauli nti ate mnange okungu wa saba saji yeri ndi gudego accident reporting kubane nyonyi zigwa Orondo tokole wasaba sanja se onoropa weropotia njinze ya chikoze o nkugambye ne nyonyi zigwa nezipira nezigwira muti abakungu tugere ko madirisa ngalaba mu tukubire kifananyi lwaki galimwe endabirwamu lwaki tewakozesa buvera okusigala ngo likundacho obuvera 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 ne nacho atenga babugana bugana ayi wamate che nchokoncho konseza bubi lwaki tewakozesa ekintu ekiyala kale lwaki tewakozesa buvera muti obuvera ategana madirisa ategabera mu obuvera okusigala nga tuli kugundi ya mayiyirizo mayiyirizo eina kyetegeeza kubaka kati zino off cuts ezinda birwamu basula nsule kakati bwembanga akirese wano eye babisayiko kati wano ndi ku recycling kino kyali wone bino zinenda birwamu ne kiri izali okweri nyumba ya soko babuli wozimbo osigala ofuna idea wozimba sigala mfuna idea zi sigala mfuna tuwakopa ko ku kugundi mu bazungu wona wona eno idea wakira zinenda birwamu no azin okuzimba okuzimba ah kuzimba olukijja kumiki kawe naga wakira bako walala wona wona bao sakira bako walala na yebo ogenda idea zizikula zikwa kubake nasokira munga kakutula mukumpi butuzi ne tekagwa kagwa ne nkajira china ye okusinzira bwekali obufunda bwako kakati atene nji ye kilala kati kiche naiya buyiya besi wa bweti nga sigama nti ngenda kuteka ko nyumba naye nga besi okumulirako kakati amagezi ne gagena nga gajja mpola ayongerako kino era njijukira ku olwo olunaku beese eyo nagigamba nti akanjikube mangu era twajagulizaayo Uganda bwe yaweza emyaka 50 eri ku independence ayira eyo ye yalinga abantu bakiriza ne bawalampa banyo ne tulirayo buli kimu kyonna nga bwadigidako bwayenyabw ati twalirayo buli kimu kyonna nategeka awaka pabamba alinga bagenda ku mipiira kuzanja bamba agenda wa kigazi naye nga kyali kigazi nempala mpya ye ntebe nteeka ka madaala kati twalireyo basebu eno fejje twabeera wansi mwenga muli waggulu waggulu kati awa amagezi negagenda nga gajja nteekako kino Wow. Paka kati bwekigize nti kati kigaziye ate nga sigazi wakwokka kuno kati njagala kugifuula nga pulojekiti
Nabantu waku waku sasula akujizimba mu ma beaches ma hotel mu parks ngulaba ngulaba jolaba kubaka tisikiru jenina ya ya na yemi esigadde okuli obo otanso training ayo kokubana basoro njagala kutandika ku training abana te kisengo okulu era nchagala nnyo abavubuka okujira ki kubana kati eno idea nojisanga nga ku beach nga mumulize ku muti waguru nga je mugenza okulira obula ndaba is a good idea nokusula yo nokusula yo ebanga lyo suze waguru mu muti tolitenda obuwomi bwali eh full day experience ya amani nyo kiki ekibereyo mutumbi feje tubera wansi mutumbi obudde obuli conducive empewo ensina ogitunuliranga yonna eri ofuluma nayo ke ekiro ekyo ntunulako ebbalibali kubanga ebaako amadirisa gendabirwamu egato era olaba ife ebbugumu litutta naye nga ggoli eri teri bbugumu okuva wano tuuka wazimba ennyumba eri kitwala bbanga ki siwalanye siwala badde nsaba tugendewo tugendatubalage ongere okubalagira ddala ekituufu kubanga kati nze ndaba ekifaananyi nkyosaagala kikotogera oba oliawo nyinza okigattako ya ne bwokikotogera naye nze nga sikikotogedde nannyini kyo nzeeyi kuyambagana gwe mulimu kyenagambye wali okugatta ki ku muntu emitwe saba tugendeyoko tewali ttabu abatulaba sakana batugoberera mutugoberere wano wetuli eno ye project ey'okutaano eya muzeeyi gye yakola abajali mu kukola tena bakugwa naye nga kati oba ogitunuulidde yafuuse eddala shape y'ennyumba oba ofiisi ewedde emirimu nange akabanga kentuddeko eno ndabawo enjawulo kusinziira okubeera wansi naye katugenda gendako kati bwe yazimba ennyumba ye tusongere okubate nga tulaba idea gye yaviira ddala wakatulabe ne future gyagezaako okubate nga agitwala mpolampola mbozi si ya bulijjo tuli mbozi ya mukafunda nze kakalamu the answer goberera wuliriza waji Wade yogwe soko olame nsibo oyina okugwa ojja kusala genda bwota ojja kusala negula gwa mukono gumu ogenda kugwa newegendeza okwawo kimenyeka ki beera steady agenda kukakukwatakwatako bukwasi kati Ha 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 ha!